Deuta TV tukole program loka tukole ekyagendera ddala mu maaso nange Kingi Moses Munnabutambala. Birungi we mutundwe bali kwanti oli ku Deuta TV. Victor wali kusala road bali ntinawo otuninze. Brianna we bali kwanti kuli Nepal. Nabasigadde bagamenti mbagala nnyo nyine ddala. Kaziba Moses nakawao we bali kwanti oli ku Deuta TV. Abatuuze be Busoga wali eri mu Busoga Greater Busoga mwe bali kwanti muli ku Deuta TV. Abantu bawane mukono wa Anthony yao mwe bali kwanti mujje kuumiddeko yonna gy'osinziira okubanti olaba Deuta TV okola kyamaanyi nnyo nyine ddala. Wetugende mukumulamuko tubadde tukyagera maaso n'okusiigira ekifaananyi ekya budget eno ey'obuse obuli mu 44 kyokka ng'obubiri bwakwewola bwewozi. Kiki ekigenda maaso? Munnayuganda budget eno bw'ogiraba otya? Ekyokubiri, bw'obanga ogirabanga nange bwe njiraba, ki ky'olina okukola? Era kuba tujjukire nti okuva edda n'edda kasita gavumenti yagenda okusoma budget, bakadde baffe amatu baagegekanga bureediyo bwabwe ne bawuliriza nti kasooli alinnye ayongeddwako siringi 10 oba 15 oba siringi 5, emmwanyi zeeyongeddeko siringi 10 oba 2. Oyo n'amanya nti kandiza omulimu wa kasooli wano wenfuniramu, omulimu w'emmwanyi naye n'amanya nti wano wenfuniramu. Olwaleero kijja mu jeno nti ebyobulimi. Lwaki kiri bwe kityo? Ndino muganda nge Kive Kayunga Wilberforce musomesa w'ebyenfuna ate era mukugu era mutunuzi wa nsonga mu byenfuna. Lwaki kiri kityo olwaleero mukulu Wilberforce? Okay. Kanti kati luli eri government yonna era walabanga government y'Obote olumu yagenda netunuulira nti Uganda Breweries Limited abakola Bell emyaka nga independence yakagifuna n'abalaba nti baali bakola sente nyingi naye ng'esente zifulumafulumirwa mu ggwanga. Yasindika n'atowa order n'agamba nti manager n'abaddukanya kampani eyo balina kuba bannayuganda. Nasalako bonna shareholding n'agisalako government nebeera ye majority shareholder nga be balina omugabo ogusinga obunene mu kampani eyo ne batandika okugiddukanya. Kakati emabega luli government yonna ng'etunuulira mu budget etunuulira omunnayuganda afuniramu wa. So sife abakungu mu government tufuniramu wa. Kibatunuulira omunnayuganda ayongeddwako ki? So sife abakozi ba government omusala tuongeddwako ki? Oba ebifo byaffe byongeddwako bitya? Tuvula abantu government yalinga mu mikono gyayo nga mwemuli ebbeeyi y'ebintu ng'abasuubuzi si bwe batuuka ne bagamba box y'ennyaanya kati ya $12. Si kati evuddeyo si ya $18. N'agenda mu kyalo musajja wattu alimye ennyaanya zifuuyidde kalanga kati ya 12. Gavumenti nga tekikiriza ekyo egamba mmwe abalimi b'ennyaanya, abalimi b'ebikajjo, abalimi b'obulo mukole ze bayita cooperative unions. Tetujja ddiringa na muntu sekinoomu naye mubeere ne cooperatives ebibiina mwe mwegattira nti mu bibiina ebyo ffe mutubuulira sente mmeka ze mukozesa okutuusa kasooli wammwe okumuteeka mu sitoowa. Sente mmeka ze mukozesa ye sente mmeka ze mulina okufuna ku kilo eya kasooli nti bweziti. Kati gavumenti negenda gye batunda kasooli ne banoonyereza ku katale mu Uganda abamasomero oba ba prison ne kasooli gye banamugula kuba kasooli bamugula eyo abasuubuzi baje ne babagulako kasooli ne bagenda ne bamutunda. Kati gavumenti ejje eyo mu abamukola negenda neeri gye bakola ki abamugula
neraba abamugula bwabanga kasooli eno oyagala kumutuusa paapu singisi 7 kati oli agenda okumugula ng'agula kasooli oyo mukalu asobola kumugula ku siringisi 10,000 naye bw'aba ayongeddwako n'amugula ku 1,100 era asobola okukuba obuwunga n'abutunda nga takoseddwa nnyo. Kati gavumenti nesalawo negamba akasooli tuwongeddeko siringisi 10,000 eri gwe nekiyisa mu budget ekibaze bulungi nti oli newankubadde nga omusuubuzi eno bwongeddeko 10,000 oli agenda okuba obuwunga bwabutunda era gavumenti esobola okufunako ki omusolo ate era nga n'oyo atunda obuwunga obwo naye agenda kufuna. Kati mwenna gavumenti ekikola ekyo okutaasa abasuubuzi okunyaga abalimi nti omulimi tasobola kutuuka eri omusuubuzi gyagenda okutunda bintu naye awo watuusizza ekyamaguzi kitademu amaanyi mangi talina kubeera ng'anyagibwa lwakuba tasobola kutuukawa eri gyagenda mu katale akoze omulimu gwe alina okubeera nga agugaggawaliramu. Kati kyova olaba nti ebbeeyi y'ebikajjo olaba Busoga Kayunga districts ez'emukono n'okweyongera ne districts endala abalimi ebikajjo bonna bwe bayita ba outgrowers nga tebalima bikajjo bya factory ojja okwesiŋŋaana nga balima balowooza bbeeyi ya kitata ndala naye bamala okutuuka okuweba bikungulira nga bbeeyekka. Kati gavumenti ezifaayo ku bantu okufuna enfuna y'abantu n'okulaba nti abantu enfuna yaabwe terina kubeera ng'ekosebwa mu mbeera ezisinga obungi ekyo tekikiriza. Ekyekola egamba nti ettata y'ebikajjo kuba baba bategereza biki ebyetaagisa okukola ebikajjo bino n'omulimi ateekamu ki alina kufunako kyenkanawa. Ettata y'ebikajjo erina kugula sente zino era budget ng'egenda kusomebwa abalimi bonna ab'ebikajjo kati balinda ffe paati yaffe wali ebikajjo luddawa babyogerako ki ebikajjo byaffe babyongeddeko emitwalo 8 obawulira olaba oli asala nkoko agamba abaana bange tulye ku nkoko waliwo n'omuntu omukulu omu gwe neebuuzaako emabegakaawo nangamba mbwedda wabeeragayo kucacyanca nga basoma budgeti nga basomeranga mu categories abalimi b'ebikajjo mwongeddwako singi 15,000 abakasooli singi 3 ab'ebijanjalo kwegamba nga bwe basoma b'ebijanjalo abo nga bakuba enduulu ab'emmwanyi nga nawulya enduulu esaidi eri abakasooli esaidi eri nga bakuba enduulu olwaleero ekyo tekikyaliwo. Kati buli omu ateekawo bbeeyi ye nga bw'alabye. Abasuubuzi oyinza okubeera eno mu Kampala n'agamba naye sente zigula emiyembe nga si zirina ate emiyembe mingi n'agamba naye okugisuubulayo gyonna ngitunde kambagambe emiyembe gyagudde bbeeyi. Kabiina katono nnyo k'abantu 10 bagenda basalirewo abantu 2,000 abalima emiyembe. Abantu 10 basalirawo 10,000 ne bagenda n'agamba emiyembe gyagudde bbeeyi ani agisudde emiyembe 10 tugigula singi 5 n'ebicupa bino ebya juice byagudde bbeeyi ebivaamu emiyembe egyo juice ava mu miyembe agenda mu bicupa ebyo n'ebyo ebicupa byagudde bbeeyi. Kati bagenda ne bagamba abalimi nti nno ebikajjo byagudde bbeeyi ne sukaali akasawo kagudde bbeeyi kasigaddeyo. Kati mwe lwaki mwe mujja eno ne mutugamba nti ebikajjo byagudde bbeeyi ebivaamu sukaali atagudde bbeeyi. Kati kusiigira kifaananyi kyonna weesalirawo. Kati Wilberforce Munnayuganda ali awo atwegesa amaaso alina kukola atya nga embeera girabanga bwagiraba embeera kuba Abannayuganda balina obuyinza newankubadde nti bwe bituuka mu bukulembeze bagamba nti the minority rule over the majority
and the majority decide which kind of minority should rule over them. Nti abatono beba kulembera abangi, ate abangi bano beba salawo abatono abo abalina okubakulembera. Naye nga ekyandibadde kiri nti Abannayuganda ffe tusalawo ne tulaga enkola gye twagala ebintu byaffe eyo wabeera nga balimi bakozeeyo unions ezaabwe. Abalimi b'ebikajjo balina sugarcane growers unions oba cooperatives ezo. Kati cooperatives ezo zirimye ebikajjo nezikola kosti obe embalirira ez'ebintu sente zezitadde mu kulima ebikajjo ebyo. Nagamba nti ebikajjo byaffe okubituusa ku grade ku level eri ready okubitunda bitututteko sente bwe ziti. So kitata ekyebikajjo kina kubeera ku sente zino ffe okubeera nga tukola ki nga tufunamu. Kati ekyo MP LCCB chairperson the minister of agriculture minister of production bagenda ne bakwata ekintu ekyo cost z'abantu bano ne bazi verifying oba okuzikakasa nti ddala kyekyo, ne bagenda mu factory ne boogera n'aba factory okubagamba nti ebbeeyi y'ebikajjo gye mubaddemu ebikajjo bibadde mugula ku ssente zino tuzongeddeko ya ssente ziri. Kati kuba abo abasajja bo aba factory balina obuyinza ku mulimi, walina okubeerawo wakati wano gaadi alina okubeera gaadi wa balimi bano. Yono omuntu ono gwe balonda ye gavumenti, omuntu ono gwe balonda okubayimirira otukulonza otweyimirire wabeerewo obwenkanya tuleme kunyagibwa nga wuli. Kati ffe tukulaze ki kye tulina okubeera nga tufuna na kiki kye tutafuna. Kati gavumenti erina okubeera ng'erwana okubeera nti abantu bagaggawala nga tebabanyaga, kubanga ojja kwesiŋŋaana kyova olaba nti abantu abagenda mu maaso n'okusoma bavaayo mu byo oba asomye bya bulimi atandika kubeera nga anoonya kampani ekiyakukolamu mu byobulimi, tagenda kuteekayo ekazi 10 ez'ebyobulimi, atandika kunoonya mulimu. Kati kuba ebyobulimi kati birimu bajjajja, birimu basenga, abantu abamu abatagenda nnyo mu kusoma, abamu abasomye ne baddayo GS gye bali. Naye kwegamba tikubanga abalimi babanyaze nnyo nti ministry gye balimu yeyo ministry y'ebyobugagga yeyimiriddwako eggwanga, naye ate bo ababirimu abalimi abalimu eri ate be baavu ennyo, ate nga ye ministry gye tugamba yevaamu esente ezisinga obungi mu ggwanga ziviiramu wa. Ekibuzo ekyo nga kikyaliawo kikyahanginga ebyobulimi bikyavaamu ssente eggwanga kwe liyinza okwesigamu. Livaamu ssente lwakuba nti esente ezivaamu Uganda zivaamu ku level ya industry, ku makolero gano ebyuma ebikozesa zirabikira seeri eyono naye nga teyandibadde source of that. Kati ate nga kyandibadde balance, ono alima ng'afuna ekiwera n'oli asembayo nga naye afuna. Kati bw'abanga omulimi yembeera gy'atambulira bwetyo sina mulimi yekka, kubanga budget eno tetunuulira mulimi, tunuulira buli munnayuganda. Bannayuganda bakole ki? Anti kati bannayuganda nze kyennuŋŋamya omunnayuganda yenna
nti economically ne mu business nti obanga olinako omulimu gwonna gwokola yiga nti abantu bafe abali mu gavumenti abasinga obungi tebagenda kuddira, baliyo bo bagenda kufuna ebyabwe bwe bakuleke mu bbanga. Tunuulira kino kyolina, tunuulira wano wooli, tereeza kino kyolina, yiiza ku kyo okizimbeko mpola mpola. Ffe tujja kujja tulungamye abasajja bano, tulungamye bannaffe bano abali mu gavumenti, tubagambe byonna ebimu babitwale, ebirala babirekaawo. Naye gwe olina okubeera nga kino kyolina, bizinesi yo gyolina oba omulimu gwo gwolina oguzimbako nga weeyongerako nga gwe. Alimu okusagambiza ne budget kyogamba. Kati budget y'okusagambiza abasagambiza bo bamaze dde okusagambiza. Naye kati olina edduuka lyo, olina supermarket, omusolo gugenda kweyongerako bayina. Omusolo gugenda kweyongerako. Ebitundu zigenda kusasula ssente zibadde tebasasula mabegako wali ku luno bagenda babataddeko ssente nnyingiko. Kitegeeza bo kasa ow'eggombolola wa division yawo akutwala agenda kwongera okubinika omusolo. Bw'obanga license bali sasula emitwalo 2 ogenda sasula nga 22, 23, 25. Kitegeeza ke kaseera oyo ow'edduuka ali awo oba omutunzi w'omudaala ali awo wonna omulimu gwokola ng'oli munnayuganda olina akalimu kokola. Katunuulye n'eriiso ery'enjawulo ejjogi kubanga singa kanaasebengerera ne kaggwawo oyinza obutaddamu kukyagala. Kubanga ekitono kino kye tulina kye tusinziirako okufuna ekinene. Era ebintu ebinene byonna ffe tugamba nti ebintu ebinene byonna biva mu buntu obutono obukoleddwa obulungi. Tebiva mu buntu butono naye biva mu buntu obutono obukoleddwa obulungi. Era bw'obeera n'akantu akatono era nga tokakolezeemu bulungi era tosobola kuzimba ku kinene. Ate era n'oluusi empisa mu bizinensi ne wooli awo waliwo abagamba abamwetoolodde, waliwo abagamba nti wakiri nja kutambula olugendo oluwanvu naye nze oyo omukyalo sijja kumugulako. Waliwo n'abakwevuma awo oba empisa tolina abantu obatunula kyamuli ng'esalambu ery'ensenge obayisaamu amaaso. Ate ng'obugagga buno bwe tunoonya buli mu bantu bano betugaya, buli mu bantu bano betuyisaamu amaaso. Kubanga ensimbi zonna ze twagala okuyingira mu nsawo zaffe zaali zibaddeko mu nsawo z'omuntu omulala era ne zivaayo zisobole okujja mu nsawo zaffe. Weewaawo wano nno ndowooza tugenda kubanga tusukkawo, naye kyenyinza okugamba nti wano ku Delta TV tetukudiscouraginga kusasula misolo. Sasula omusolo kubanga etteeka bwe likulagira. Okujjako gwe atakola omusolo gw'ojja gusasula in indirect way. Naye gwe akola asasula omusolo ogulabwako gwe bakugerekera ebbanga erituuka agenda ogusasule. Weewaawo bangi mwevuma nti temuganyuddwa mu misolo gye musasula, naye ekyo kikujjako gusasula kubanga ojja kusibwa oba bizinensi yo ejja kuggalwa. Kyolina okukola kumeka sure nti akalimu kaako kwokola ofubuka kuuma ng'otunuulira principles zonna ng'omukono gyakonyeeko ey'obuteewulira ng'oli mu bizinensi eyo, embeera ey'okuyissamu abantu amaaso ng'oli ku bizinensi eyo. Jjukira bw'oyissamu amaaso be balina obugagga bwo. Bw'anajja n'akugulako olwese ennyingiza ejja kuba yeeyongera. Kitegeeza ogw'ovuma gw'oyissamu amaaso ye mugaggawo era yalina okugaggawaza oba okugabanyiza ku bugagga bwe. Kayunga Kiyenga siibula Abannayuganda n'akagambo kamu second singa 2 mu kigambo ekigattira wamu mu byenfuna. Economically ngobasiibula ntanda gye basibira in economic way. Okay. Muto wange Nakungu Aida
Florence nkwebaza nnyo okubeera ng'otaddeko TV. Ate era njagala nnyo okwebaza Enid Nankunda wetu betukolagana naye emirimu. Ate era ne mukulu John Kato owa Expresso nawe nkubuuzaako director weebale nnyo okubeera nga ate tukwataganyiza wamu emirimu. Njagala okubeera nga gwe alaba Delta TV nkuluŋŋamya kugamba nti bala bulungi ebintu byo bizinesi yo bala esobole okubaza kubanga oba tobaze tosobola kubaza ebintu byonna ebivaamu ebinene biva mu bantu abalina ebirowoozo ebinene nga babissaamu ekitiibwa ngate ne bizinesi eyo ogisaamu ekitiibwa nga n'abantu abagiganyulwamu nabo obassaamu ekitiibwa nga tobanyaga wabula nga byobaguza babiganyulwamu ng'obibaguza ku bbeeyi gye banaasobola naawe ng'oganyulwamu osobole okutunda ebintu ebiwera osobole okugaggawala. Njagala okubeera nga nkulekereza wano tujja kuddingana omulundi oguddako nze Wilibur Ssebuyungo Kive Kayunga. Weewaawo bwe tutyo bwe tutambudde sigenda kubanga ngattako ku bigambo ebyo ebyamunnanfuna. Obula kyennyinza okukola kiri kimu kyokka kyakwebaza yonna gy'obadde osinzire okulaba Delta TV naddala pulogulaamu y'enganzi eno eya Goloka Tukole. Sijja kumenya bantu ssekinnoomu kubanga muli bangi nnyo abadde beekumidde ku pulogulaamu eno. Okuva ku ssaawa wali 12 n'ekitundu okutuuka ku ssaawa zino zigenda okuwera 3 Kingi Moses Munnabutambala bwe nti bwe mbadde. Ku kamera nkoze ne mwannyinanze Roda Nakitende Gloria ate mu control room oba mu ffumbiro n'enkola ne Philip Kiwooma wamu ne senior producer program eno Mabiye Ivan. Bwetyo bitambudde program Delta tusomeye eddako musomesa atuuse dda tugisubwa wali ku ssaawa 5 tujja kuba tufuna essuubiryo program ey'okuzzaamu amaanyi mu ngeri y'okukulisa ekigambo kya Katonda. Ssaawa 7 Asmat Namyalo ne program ekyemisana tomusubwa ssaawa 9 mpaka 11 MC Wale ne DJ Neck program Delta Force togisubwa ssaawa 12 tujja kuba tuyongere wali ku ssaawa 1 mpaka ssaawa 3 program nzenga bwendaba ne Kefas Mayumba ku ssaawa 3 zennyini kajja kuba masukulumu nga bulijjo. Ssaawa 4 mpaka 6 Monday Lwakubiri Lwakutaano eba Wesibe 2 ne Moses Wamala. Tukwatagana na kulwencha ku Lwakutaano mbere bulungi Ssaabasajja Kabaka awanga.